Oh, ba customer ba Julie Property Consultants Limited tusanyuka okubalaba. Tusanyukidde ddala mwenna mwebale okwekomera ku page. Olunaku lwa leero no tuze n'amawulire amalungi ku state yaffe abagimanye ye Katende. Ye Katende Mabanga. Ba clients baffe abambe twaguzizza batandise okuzimba. Era yono matiriyo gw'olaba gubayiye. Olwedde matiriyo bamuyiye ate wano gw'olaba. Poloti olwedde zasigaddewo. 5 ku 10 zikyalimu kati ayanguwa yagira so olwedde bano twabaguzizza dda batandise okuyiwa matiriyo. Estate egenda ekula ekulira ku speed ndozo olaba kati yayiye na bbumba. Estate ekula ekulira ku speed ya waggulu. Nyumba olwedde yine egenda kutuulawo era munaku ntononyo tujja kutuliba tuli balikodingira. Nga tubalaga ennyumba weetuuse. Nga bw'olaba eri waggulu be ba neighbor. Environment nnungi nnyo. Kakaubira wanofuna ka fresh air. Wantu wali cool. Muntu yandi badde yeetaaga okuteeka kamba kaage. Mukutwalize wamu. Estate yaffe ye Katende Mabanga. Ndowooza omuntu yenna yandi badde agula ng'oyagala ku Masaka Road. Wano wandi badde ogula kubanga wantu walungi. Olwedde ennyumba zizo nsansi okusituka kati yiye endala nayo yiye situse. Tunagenda okudda eno ng'olwedde bamaze n'okusereka. Nono naye matiriyo wuna amuyiye tunagenda okudda eno olwedde ng'ennyumba etuuse ku plate era ffe tujja kusigala nga tuba updatinga. So Katende million 15 kitundu 5 ku 10 kyapa bayitawo Katende Mabanga okyamira Katende mu town nojja wano nojja noyingirako munda kilomita ndozanga ng'emu n'obutundutundu bubiri 1.2 okulaba nti otuuse wano. So gwali eyo nga wandi yagadde okufuna ekifunga kino tukwaniriza jangu olabe nti noweyunga ku kulukala lwa abagagga kulukala lwa abantu abagenda okufuna ekifo bona alinda buli wolinda baba lati baki tebalinda boba lala bobo olinda bori de baba ba planning zidanga bagize. So estate za fe plot esigadde olaba ndi kodinga nyo wanu wasi wanu plot we zisigadde atenga nyingi tusigaza o plot 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 musigadde mu plot 10 nemu bayinzo jitwala wasigalewo 9 olunaku lwa leero bano clients betuze nabo kasegeza asigadde mu poloti 9. So yangu wako izuru poloti 9 olabe nti nowe twalira ko poloti eyo kubanga banno bo bano batandise okuzimba bano baba bano batandise okuzimba nawe jobere wegate ku banno olabe nti no mutandikira wamu. So tweyanziza nnyo tweyanzege mwe bali kwagala Juli Ex Property Consultants Limited tusima nnyo tusimira ddala mu abali eyo ata abatuwagira bintu bye biri genu ini byo no inabisanga ku Juli Ex Property Consultants. So tubagaliza onako lulunji I sign out. Amina.